tubaniriza nnyo ku Kizito Traditional Tree Center. Ekifo kino kyatandikibwawo okujjukira kitaffe Kizito Erasmus Kiwutta ng'ekigendula mu kyo kuyamba kukuma emiti emiganda ginnaasangwa. Kati ne tusalawo nti singa tugenda tubayitiramu omuti gumu ku gumu ne tubalaga n'emigaso gy'emiti egyo, osanga nammwe muyinza okukola omulimu gwe gumu ne tusimba emiti egyo ne tugikuuma, lwakubanga abaatusooka baasanga nti gyalina emigaso mingi, kyekyo lwaki baatandika okugisimba. Kakati omuti guno gwe bayita akabalira, mu luzungu gwe bayita fig tree, gwe muti ogwogerebwako mu Bayibuli nga Yesu agukuba ekikolimo. Era omuti ogwo baakuma ekikolimo nga tegunnabala bibala, naye okuva olwo omuti ogwo tegwaddamu kubala kibala na kimu, ng'agezaako okulaga Abafalisaayo nti mu mwoyo muli bakalu ddala. Kati omuti ogwo ne gubeerawo ng'ekyokulabirako okubajjukiza nti muli bakalu mu mwoyo. Ate era gwe muti gwe gumu guno gwe bayita akabalira, mu luzungu baguyita fig tree, era gwe muti gwe bagamba nti Adamu ne Kaawa olwamala okulya ekibala ne beesanga nti nga bali bwereere, gwe baatungamu engoye okwebikkako. Kati omuti guno bajjajjaffe baagusimbanga mu nnimiro, nga waaki bagusimba? Baagusimbanga nga gulina omugaso nti guleeta obugimu mu ttaka. Bwe guba gubala guleeta ebibala bingi nnyo, ebibala ebyo biwooma nnyo n'abaana abato baabiryanga. Kati bwe bibala mu bungi bigenda bigwa, ennyonyi zijja ne zibirya ebimu ne bigwa, kati ne byongera obugimu mu ttaka. Kati ne weesanga nti olusuku abadde anoonya obusa oba tiweetaagala, kubanga akabalira kakola ki? Omulimu ogwo gwe gumu. Kati n'ekirala kituyamba, ebibala ebyo biyamba okukuuma ebinyonyi byaffe binnaasangwa, lwakubanga kakati emiti egisinga gitemeddwa gikoleddwamu nnyo amanda agatali gamu. Kati bamaze okukolamu amanda, kati weesanga nti n'ennyonyi tezirina kikola ki? Kyakulya. Kati emirandira gy'omuti guno weesanga nti migumu nnyo, kakati nekiyamba okukwata ettaka eryo ne linywera. Kati ettaka eryo lyandibadde ejjimu ng'enkuba wejja n'eritwala, osanga ng'omuti guno emirandira gikukutte ate era ne mukuuma emiti egyo ne mukuuma ettaka eryo nga bweriri. Kati ne muddamu ate okubaza emmere ate nate buto, bino ebikola we bivaako nabyo ne bigwa wansi mu ttaka era ne bikola obugimu. Kakati omuti guno baguyita akabalira, nga Abaganda edda gwe baanaabangako ne batemamu ebibajjo bino, ebibajjo bino ne babinaaba kwegamba, omuzungu akiyita good fortune, naye kwegamba baagunaabanga omuntu okwetereeza, gwe bagamba nti ddayoko omukyalo weetereeze, naye nga bagunaaba okwongera okufuna ku mukisa. Kati era omuti gwe gumu gwe bakolamu gino emiti gye bayita ensaamu egikola embugo. Kati n'olwekyo oba tewali kabalira kiba kitegeeza n'embugo tewali, awatali embugo kitegeeza n'emikolo emiganda ng'okwanjula na buli kimu kiba kitegeeza nti tewali. Kale akabalira ne twesanga nga ka mugaso nnyo. Ebimu ebisangiddwa mu kabalira kano mulimu kye bayita kopa. Kopa oyo ayamba okwongera ku musaayi mu mubiri, ate era ne mubeeramu vitamini bagiyita B6. Vitamini eyo eyamba okuwagala obwongo, kwegamba omuntu n'atambula nga ddala kyekyo. Kati ate era ne mubeeramu ekirala bakiyita potasiyamu. Potasiyamu oyo yayamba emisuwa n'ayamba emitima gyaffe. Kale ne weesanga nti ddala kabalira mu bulamu, kabalira eri ebinyonyi ebyaffe binnaasangwa, era n'osanga nti kabalira mukuza obugimu mu ttaka, era kabalira olw'ettaka eddungi ate ne kabaza emmere. Kale tubasaba omuti guno mugukuumenga. Mwebale nnyo.